Lwaki ndoota nnyo emiyembe ate nga gibalidde kumpi? Akati omukyala ono yeddira nkima era nga muzzukulu wa Mugema, era omukyala ono munyolo ddala. Agambye nti lwaki ndoota nnyo emiyembe nga ne mu kuginoga sibonaabona ne bwe nfukamira nnoga omuyembe. Oluusi ne ndoota akati nga kabembedde nnyo, naye buli lwe ndoota emiyembe egyo, buli lwe ngenda okuginoga nfunamu gumu oba nnogayo gumu. Naye omuyembe ogwo ogambye nti gw'oba onoze guba gutandikiriza kwengera. Era weebuuza lwaki oloota omuyembe ng'ogunoze? Gwe lwaki tonoga mboona? Lwaki oloota omuyembe ng'ogunoze nga gunaatera butezi kwengera? Akati njagala kwanukula bwe nti nina kukufalaasira okulabika nti otambuza ensonga z'abajjajjaabo. Jjajjaawo akugamba nti ebirungi biri kumpi era ebibyo by'onoonya tebiri wala. Kyokka omuyembe ogwo gutegeeza ekitundutundu eky'amayembe. Singa oloota ng'oli mu muti gw'omuyembe wansi, mayembe ge gabeera gakuloosa ekirooto ekyo. Singa oloota ng'onoga emiyembe, bibala bya mayembe. Era bwe tuba tugabula ebibala by'abaana abalongo, tugabula mu buli musambwa mu kitundutundu eky'obuto nti ojja kugabula emiyembe ku lw'abaana ab'amayembe, ojja kugabula ebibala ng'ennaanansi ku lw'ekitundutundu eky'abaana mu Bwakabaka bwa Ndawula. Ennaanansi etegeeza katundu ka bugigi, kubanga omusiri gw'ennaanansi toyinza kumala gaguyitamu nga tezikukalabudde. Oziyitamu na bulumi na bugigi singa oyita mu musiri, era ogenda okutuuka eri oyinza okumalako omusiri nga wenna ojjudde enkwagulo. Omusiri gw'ennaanansi baguyitamu na bulumi na bugigi, kuba si kyekintu ky'owenjula oyitemu nga nti kya mirembe. Okitegedde? Kale nno obutunda kitundutundu eky'omulongomagobwe. Abalongo abeewalula bwe butunda. Amapeera kibala kya Kabaka Ndawula. Kakati ebibala bingi, ekikajjo kya Kabaka Ndawula bingi by'osobola okugabula wansi w'enjuba wano, naye nga buli kimu kitegeeza bwakyo. Ffene buli kimu kirina kye kitegeeza. Akati okuloota nga onoga emiyembe naye nga emiyembe gyo tomala kunukkiriza, tomala kukwata muti, tomala kulinnya, wabula akayembe kaabalira wansi nga ne bw'otuula onoga. Katundutundu ako jjajjaawo akugamba nti munyiikirire ensonga zaffe, bye munoonya biri kumpi. Naye okugunoga nga tegwengedde gwonna, nga gwengeddeko katono, kye kitundutundu kye wandibadde ogamba nti ketukozeeko oba kye tukozeeko. Jjajjammwe asiima ebyo bye mwakakolako ebitonotono, gwe muyembe okuba nga gutandika okwengera. Okitegedde? Kye kibagamba nti kola nnyo okungula ebibala ate ebituusa okungulwa. Akati gwe okungula ebibala nga bibulamu. Oba tugambe nti oyinza okuba kati okola emirimu gyo ng'omulya mmere, kyokka ng'ate okola n'ekitundutundu ekyokutereza lubaale. Kale ekitundutundu ekyokutereza lubaale, ku ebyo bye munoonya okufuna mwakafunako akajiiko kamu. Bweweera obujiiko nga buli 50 oba buli 7, mwakafunako obujiiko 3, kubanga omuyembe olina okugulaba mu kirooto nga gwengeredde ddala. Akati okugunoga nguli kumpi nkikunnyonnyodde. Akati kali kumpi, si gwa kumala kuwalampa, si gwa kumala kukwatira luti, si gwa kumala kunukkiriza wadde ogukubisa ejjinja. Ne bw'otuula obeera ogutuuka. Naye obuzibu we buli, emiyembe gy'onoga oba omuyembe gw'onoga guba gutandika butandisi kwengera. Kakati jjajjaawo akugamba nti by'onoonya tebikuli wala, bye munoonya tebiri wala, biri kumpi. Mwongeremu amaanyi mutuukire ddala ku lyengedde. Naye kati temunnaba kufuna lyengedde. Mukole mutuuke ku lyengedde. Oba nno obubaka abukuwa si mulala, eryo jjembe lye likuwa obubaka era lye libakubirizibwa mu kulabika nga mutereeza ensonga. Kale no si kirungi kulinda bakulu abo kunyiikaala oba kusunguwala.
kubanga amayembe bwe gaba gasunguwadde mirimu gyonna gifa, bayinza n'okukubbako ebintu byonna era ge gavaako okutuloosa ababbi, okutuloosa abasirikale, okutuloosa kaafiyu. Okitegedde gaba mayembe. Kale n'ekirooto kyo kino kya mayembe, naye mwongeremu amaanyi mu bye mukola musobole okunogera ddala omuyembe gwe twandiyise emboona. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko mu Nnabuddu.